Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Tugenze mu ndobeso. Hello. Halo sebo. Yego sebo. Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu ndobeso, waŋŋambye nti nkukubireko. Eh, Mukunja je bayo sebo. Kale sebo. Eh. Aha. Kaakati badde kyenjagala okugamba. Kibadde nyina mukazi wange. Mukazi wange bamuyita Zaamu. Yagambye mbu agenda, yansabawo ssente mbu agenda bweru ne nzimuwa. N'amala ate yamazeyo ennaku 3 n'akomawo, kati simanyi story. Yabadde nnimba ennaku 3 n'akomawo. Kati kyenjagala okumanya. Yali agenda oba yali anziba? Katoka kasobe ennyonyi yagirinnya, gwe wamuwerekera ku airport? Saamuwerekera, nze namuwa buwi ssente. Nga ye akugambye agenda bweru kukola ki? Yagamba nti agenda kukuba kyeyo. Naye yamazeyo ennaku 3 oba teyagenda? Anti nange kyenjagala okumanya. Abakazi bagezi, yakukuba ku mutwe. Naye Kati gwe oyagala kumanya ki? Njagala kumanya kituufu yagenda oba teyagenda. Yali oba yali ayagala kunziba budde. Kuba ennaku 3, omuntu agenza okukuba ekyo era oyinza kikubira ennaku 3. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale, sir. Omukazi bamuyita ani? Bamuyita Zaamu. Kale, beerako tovaako. Kale, sir. Hello. Zam. Wange. We oli otya? Nze oli otya ani ono? Nze waliwo eyampadde essimu yo nti nkukubireko, naye ngezezzaako, obwedda nali ngigezaako nga ngigezaako nga teriiko. Ng'onjagaza ki? Anti waliwo mukwano gwo ali eyo Dubai. Ye yagimpadde n'aŋŋamba nkukubireko, naye nga mbadde nga ngikubirako, ebbanga ngikubako, ngikubako nga teriiko. Kati obadde ogamba ki? Ye mukwano gwange ani oyo yakuwadde ennamba? Ali awo omuwala muwanvuwavu bw'ati, muwanvu mweru, munene bw'ati wa figa. Kyova olaba essimu yo mbadde nga ngikuba, nga ngezaako, nga ngezaako nga teriiko, nga ngezaako, nga ngezaako, era guno omukisa gunkutte bukwasi ne ngisangako. Anti mbadde siriimu. Ndowooza kyova abange ebadde teyitamu. Obadde toliimu? Mbadde siriimu. Wali watambulamu? Naye natambulamuko kati ne. Kaakati Naye gwe obadde ogamba ki? Anti kakati kye ŋŋamba. Yabadde agamba nti eri eriyo omulimu gwe yakufunidde. Okikakasa? Nti eriyo omulimu, naye nga ŋŋambye nze nkuwe ssente zonna, bw'onaatuuka eri n'okola, mulijja kufuna engeri gye mukikolamu nga muli naye munzirize ssente zange. Bannange, ng'ate ogwo guba mukisa gw'amanya. Ha, kati ŋŋamba tugenda kukola tutya? Anti kakati olwo tukoze tutya? Anti kakati obadde waakadda, kakati ate okuddayo oba tobiriiko oba? Bannange, mbadde naakadda ate kati okuddayo. Anti kakati ye agamba buli kimu ffe tuba tukikola ogende, kakati awo bwe simanyi nakumanya. Kale sandiganye, naye obuzibu we buli, eh? Namala ennaku zaali 3. Mu kugenda kwange, nga bwe nkugambye nti nali natambulamu, twatuuka bulungi nnyo ku airport ne batukebera. Mu kutukebera, nze bagenda okukizuula nga ndi mulwadde, ne baŋŋamba sisobola kukola ki, ne bantika ne bankomyawo. Olwamala okukizuula nti ndi mulwadde, ne bantika ne bankomyawo. Kakati oli free by next week okubeera ng'ogenze? Wekiba kisobose. Kiba kisobose, naye nga obuzibu bwange mbugambye, bantika. Lwa bulwadde? Lwa bulwadde. Kale nja kuddamu kkubire. Naye sikutegedde. Naye sikutegedde. Ojja kuntegeera. Kale. Enzanye, ssebo. Kati gwe linda simu yange. Kale ssebo, neyanzanye, ssebo. Kale katubikoleko. Kale. FM, ekitabuli ky'omuziki ekisinga. Kale nno onoowulira endobeso, mugiwulidde? Obulungi. Oli eyagenda ku kyeyo ekyamukomyawo nakyo mukiwulidde. Gwoteesa otya? Ndinangira babina kati omuntu oyo esalamu nti mwagala nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuku. Waalaikum salaam yahe. Barakatu. Akati mamina kati abakazi obuyayi banaabukomyawa? Bambi. Banaffe tetumanyi, bannange, mwe Mukyali mubabusiiga. Kati mwafuuka babbi. Bwe munaakomya obuyayi, nabo bajja kukomya obuyayi. Ate kati mutandise tuwaayiriza, ffe tetubangako bayaayi mu nsi Mwe ya basomesa. Wamma tuba tuwe tugenda okusajjalaata mbu ate tuli bayaayi. You are the Ate tuli teacher. bayaayi. Abasajja batutondebwa kusajjalaata. Ah, bakiwandiika wa mu lunyiriri lwawa? Tebabakkiriza kucacalala. Lunyiriri lwawa? Tukisimbulizeeyo, tukisomeko. Nalongo gayita ebukunda. Omukyala baaba omwami, kasita okitegedde kati olina kweyiiya kulaba gwe obulwadde tewabufuna enomaana okkakkana. Omukyala okitegere kyamugana okugenda wabweru. Nalongo gayita ebukunda. Webale. Musajja wange bulijjo basooka kwavula. Alina mama wokota. Abeera nawo mawokota, mugoba ekiringa ente eno. Kaakati sebo, omusajja akawedde mudde, omukazi yakwatibwa akawuka. Kati oyo buzibu bwereere. Abasinzi bale kuweereza. Ono Madamu Tina ndikyotera, bambi kamaama yagenda tamanyi. Saba omukyala teyakubba, byali bituufu ng'agenda naye. Ensonga ogiwulidde, oba gwe waleeta obuzibu. Omukyala wuuyo ayogedde amazima nti mulwadde, mwekebeze, nsala amagezi, muwangaale. Omukunja Nakacwa ne Amoto mu balanguzi bakusanyusa ku makya kuno. Bakusanyusa ku makya kuno ku Beat. Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki ekisinga.